Jjajjaffe Ndugwa gwe watandika ekika ekkula ekyaffe ky'Olugava Kabbiro Maleere. Butaka bwaffe buli Katende mu Mawokota n'omubala ogwaffe guvuga nti lwa Ndugwa lwa Katende Sserukulu Lengejja simanyi lunangwira wabirya ate n'obwawoza nti ompa akawalako ng'ebbanja liwedde. Jjajjaffe Ndugwa gwe watandika ekika ekkula ekyaffe ky'Olugava Kabbiro Maleere. Tukulembeza amazima n'obwesigwa, ayi Mukama luŋŋamye ekika kyaffe. Omulembe ogwaliwo omuwaawa nga guno gwa Buganda tegunnabaawo. Ekika ky'Olugave bye bimu ku byasangwawo ekikola nnyo Obuganda bubeewo. Jjajjaffe ne Kabaka Kato Sserubo Kintu bamwatte kyamu okulwanyisa Bemba Musota. Jjajjaffe Mukiibi omusajja omumalirivu mwekyo n'olaga ensi y'obuzira bwo. Wayozayozebwa wataasa ensi yo wasiimibwa gwe walwanirira abataka banno. Wayagalwa nnyo era n'ofuna ebitiibwa ebingi ne mu kuzimba ennyo Obuganda n'ofaayo. Mutabani wo Ssemwogerere Kakulukuku nasookera ddala ku bwakatikkiro. Abagava okuva olwo tuzze tukola obuweereza obw'ensonga ennyo mu Buganda yattu. Jjajjaffe Ndugwa gwe watandika ekika ekkula ekyaffe ky'Olugava Kabbiro Maleere. Tukulembeza amazima n'obwesigwa, ayi Mukama luŋŋamye ekika kyaffe. Ne ku mirembe egize giddiriŋŋana abagave Obuganda butwesiga nnyo. Ekitiibwa Ssebwana Ngereye yakuma entebe y'Obwakabaka nga Ssekabaka Chwa n'abakabuze. Ne ku luno ng'Obwakabaka bukomyewo Oweekitiibwa Ssemwogerere Mulwanyammuli yakolerera nnyo Obuganda buzzeewo ku ntiko. Ssaabasajja wangaala. Omutaka Kasujju Lubinga yavunaanyizibwa ku balangira n'abambejja n'akumba eŋŋoma y'Obwakabaka Kawulugumo Mujaguzo Omutaka Kawula Mugave. Ayi Mukama omutonzi tukumire Jjajjaffe Ndugwa omuluŋŋamyenga nnyo era naye akugulumiza nnyo. Mukama otenderezebwa ebbanga lyonna. Jjajjaffe Ndugwa gwe watandika ekika ekkula ekyaffe ky'Olugava Kabbiro Maleere. Tukulembeza amazima n'obwesigwa, ayi Mukama luŋŋamye ekika kyaffe.